omulungi atulaba kwigana lifestyle tukomeo naye mama Pius watugambye nti omwami wali naye omwami takola so omwami tusobola kubeera nga tumulabako omwami ali wabweru ali wabweru so bambi tutwale yoko naye okubeera nga tukola ki nga twogerako naye bambi Omwami wange yono wano pressure amukuba talaba bulungi side emu kati ennaku zina amanyo gonna gasanyalala talya bulungi emmere tusota nsotte gonna ekibuno takyasobola kulya yono erisa erimu teriraba alabisalimu Omulungi atulaba owa Ugandan Lifestyle Channel. Esawa eno wentudde ndi ne muzeeyi era nga mwami wa mchala mama Pius. Agenda tunnyonnyola amannya ge era tunnyonnyola embeera ki eyamuleetera okuba nga mubutuufu ali bw'ati liseyimu terikola ki teriraba. Gyebaleko tata Pius. Kali nnyabo. Sensi okubalaba. Nange obasanga mukwano. So kati kyetwagala ogenda tubuulira amannya go. Era oyogereko n'abalabi baffe obanyumizeemu ku lugero lwo lwajja lutya mama Pius munaye ekyebbeeyi ki wakifuna otya mwaka ki ebyo byonna byonnaye twandyagadde okubeera nga tukola ki nga tubimanya n'embeera ki bambi ebakola ki ebanyigiriza kitegeera mukwano amannya gange nze Ivan Chrysostom Kyeyune era nga mpangalira wano ku Kawempe ennyama Ati ogena tunyonyola wali okola mulimu ki eriiso yajja kyalibe nga lizibye abaana bo mukyala wamusinkana ddi ebyo byonna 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 twandyagadde tukole ki tubeere nga tubimanya mukwano ennyabo emirimu gyange nali nkolera mu bakuumi ba ddembe nali mukuumi wa ddembe mmale bbanga era nze omukubo nabera kenguru eyo nga tugubagana ne koni ne mpumula olubirizi lwange olwo tuwangadde emyaka giweredde ddala kuba twasinkana 89 Kinana mwenda si kyekyo maama n'okutuusa kati kama atuweredde mwa kulwana ewaawo first born waffe yatufaako naye abalala we bali batuwaddeyo n'abazzukulu so tunyonyole ku liiso eryo pressure bikoze bitya eriiso lino munnange kyakyajjanga ekyewuunyo nali nzisimanyi ti nali ziba n'eriiso naye mba ndiko wentudde kibuyaga najjanga mungi alimu enfuufu nagenda tufumuuliza enfuufu kakati mba ngaakwata akatambaala nsiimuula enfuufu mu maaso ninsooka nsiimuula lino kuba lino lye liraba naye okulaba nga nzibiriza bwe nti nsiimuule lino lino nga terira nyaki kino ninziramu ninyira bwe nti ng'eriiso teriraba konze naye nga emabegako eyo kugamba nalowoozanga oba bino manyi bino ebyaffe ebyobukuumaddembe mu luusi mwamalanga ebbanga temwebase temugira ki oba kwe kyava akati kyenakola mu bimpimpi neŋŋendako ensambya ne bankeberako abasawo ne baŋŋaa nti aa bagenda okumpima nga ndimu ne pressure zisirowoozangako nti ndirwane ku pressure simanyi mbadde simanyi nabweruma kakati omusawo naŋŋamba nti aa pressure eriiso yali kuba obusuwa bwali obusuwa bweriiso pressure yabukuba negira ki terikyayinza kuddamu
kujja kwa kati kitulina okukola kujjanjaba ereme kudda kuba lino lya kubiri awe nagaji na ari bagenda okuntwala banyongere bampime nga pressure nga mweringa ddala y'amaanyi ari akati enkubira ddala bubi nnyo nali simanyi bwe kuba nasikitensimkuba era sikirowooza nga konti nja okufuna bipressure ng'ebyo bisukaali sukaali ebyo nga sibyekibirowoozaako aye akati owaayi oba bukadde bwe buzze simanyi so kati Tata Pius okuva wawumula ebya obukuumaddembe wamu n'okubeera nga eriiso lyakyankalanamu oba lyafa obadde ng'okola cause Mama Pius atunnyonnyodde embeera gy'abadde ng'alimu ngalaga nti mu butuufu abadde akola butaweera kati simanyi oba naawe obadde omuyambako oba ku mbeera yo wawumula gwe ng'omuntu okutwaliza awamu bwe nawummula era naliko emirala gye nnali nkola nga ngenda era ninjiya ng'omusajja bw'agira ki nfunayo kitufunye nendeeta ne munnange oba alina kamashini awo bwafuna kagiraagira naafunayo kaafunye nange wenkomerawo tugira bwetto ne tweyiyayiya mu ngeri efaanana bw'etyo mpozi tulina ne mutabani waffe ali eyo yagenda ali Juba eyo ng'aluusi atuyambayambako abadde akyali mu mbeera ennungi aye kati twakitegeerako nti ate emirimu gyabwe gyagiraagira ki kale nno embeera si nnyangu tokyakolerako ddala kati ntudde butuuzi ewaka mukyala yatetenkanya kale mukwano so kati gwe ng'omuntu wenna be wandyagadde okubeera nga bakolera eriiso lyafa simanyi oba n'eddagala olifuna ofuna eddagala bwa eddagala liri expensive lyebaŋŋamba lyasente nga mmeka eddagala akacupa kuba obucupa baŋŋamba obucupa bubiri obw'amaaso okulwanyisa lino puresa ereme ddikubako nneme kuba muzibe totale ate nga nalo oluusi ligenda ne likyankalana ne lijjako ekifumba sikyalabira ddala era kyekiika kati eddagala eryo akacupa ka mitwalo esatu esatu buli kacupa kati mba nina okuba n'emitwalo mukaaga okufuna obucupa obwo ate tibumalaako mwezi kati lino erya puleesa eryo nalyo baŋŋamba emitwalo ena weeke buli awo butonotono bwe buti nabwo buzibu bugwawo n'obeera awo nga tozifunye bwe buzibu bwange so kati kyenandyagadde okubuuza ekirala wayogerako n'abasawo bo bagamba nti oyinza okuddamu okufuna omukisa ogulaba oba omukisa tewakyali ddala omukisa tewakyali kuba nava ensambya neŋŋendako waliwo awo Kampala Road awo waliwo abakugu b'amaaso awo nabo be baŋŋamba ensambya nabo nakani be baŋŋamba nti lyo terikyaddira ddala kati nina okufuba okulaba nga tulwanyisa lino puleesa ereme kutula busuwa bwali ne likyalawo naye byakweraliikirira essaawa yonna nyinza ogaa nyinza sinnamenyeka magulu nga nziba amaaso manye amaaso kintu kikulu nnyo oba oba oweddeyo abatulaba abalungi aba Ugandan lifestyle ndoza embeera mugiraba omwami eyandibadde omukulu mu maka eyandibadde asobola okubeera nga alabiya te famiry essaawa eno bambi atudde waka talina kyasobola kukola olw'ensonga nti yali yawummula ku by'okukuuma eddembe wamu n'okubeera nga nti eriiso lyakola ki eriiso lyafa mu butuufu oluusi eryokubiri nayo ligenda ne lijjako ekifu n'abeera nga tasobola kukola ki tasobola kulaba bulungi so Tata Pius wandibadde oyagala abantu bakuyambe si bwe kiri so kati biki by'oyagala abatulaba bakolere osobola okubeera nga mutuufu obbulukuka embeera eno gy'olimu ate osobola okubeera mu mbeera ekola ki mu mbeera eyeeyagaza mukama ddala bw'aba nga akinkoledde ekikulu n'alisoose kusabira ddala singa kuba ekigendererwa kyange kyali kyakusooka kulaba nga abantu bange bano basigala nga bali bulungi
kugamba nyumba ne chance ensumbua inumi omutwe ekirala mu taiwa mu mama wango iyo akyasobola okutetenkanya akyayinza okutambula in case nga bamufunira buntu ntu kati nga asobola okulunda obuntu ng'obwo ne bubeerawo ekyo nakyo kikolera ne tufunayo akasente akatonotono akanna akanini naddala kasita nfuna naddala ekisu kino kasita nfuna ekisu bwe babeera afuna n'okutetenkanyiza kani n'alunda n'okulunda okwo kuba okulunda kasita gufuula omulimu kiyinza okuyambako n'aba nga alina kiyinza okutandikira awo in case bwe nze bwe mbanga obulwadde bunyiikiridde ne baba nga baliko bwe batandikidde okugira ki bwe buyambi bwe nalisobodde kubanga mbadde nkyalinawo abasoma ate bakyali n'abazzukulu abamu basoma nga tebalina buyambi bumala kali bwe buzibu ebyo ndowooza ne puresi oluusi bw'olowooza ennyo n'enyongera okukuba kati tewandyagadde bakuwa ku ddagala lya puresa bintu ng'ebyo ngoye masanyalaze nitwagenza okulanga embeera mu butuufu amasanyalaze tewali omukyala yatunyonyodde nti ennyumba enkuba nga yatonye ebi tebiba kwegamba okwebaka muba kutebuukye so byonna byonna abantu bandyagadde owulira balabe wa watuufu we bakola ki webalina otandikira okubeera nga babayamba maama wange era nga maama bw'akugambye obuyambi obwo tuweetaagira ddala nnyo nnyo era bwe baayo ddala nga eriyo omuntu ayinza okutuyamba mu ngeri efaanana bw'eti omukama nyinza okusaba amuddizeewo ng'obudde bukyali kubanga ebyokwambala ebyokulya nga bwe tuli mu Kampala wano obugabirizi obwo maama tuba tulwaniriza nnyo bwe bubaayo so tulaba omulungi owa Ugandan Lifestyle embeera yeeyo twogeddeko n'abaana twogeddeko n'omukyala wamu n'omwami ne bakunyonnyola embeera gye balimu omwami oyinza omulaba mutuufu ng'oba ng'omuntu omugumu naye embeera gy'ayitamu bambi si nnungi mutuufu yeetaaga okubeera ng'akola ki yeetaaga okubeera ng'ayamba oyinza okuba tasobodde kutonyeza maziga naye ndoozi omulaba tataganya okweteeka ku puresa ensonga alina puresa bw'anaalowooza ennyo bambi ayinza okukola ki ayinza okubeera nga alwala ate ekitandibadde kirungi kubanga kugamba ye piira y'amaka gano eno bw'aba taliiwo mu butuufu embeera ekola ki embeera ekyakala so abatulaba bali eyo bambi mufunemu ekyokuyiga abaana abazadde abaana musome n'abazadde mubeera nga mukola butaweera n'ekirala kyenyinza okukubiriza nti bw'oba nga gy'oli eyo nga mu butuufu wandibadde oyagala okuyamba abantu bano eno osobola okuyita ku 0750418816 bw'oba nga oyagala okuweereza obuyambi otugeze nga mobile money osobola okuyita ku eyo ennamba ate neyandibadde ayagala okubeera ng'aleeta ebintu ebikalu kuba abaana bagambye baagala ttivi bambi beegomba okulaba katyuni emifaliso bulanketi byonna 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 emmere buli kimu era osobola okukuba kwene essimu fene sobola okubeera nga tukutuukako okusobola okuyamba bambi abantu bano eno basobola okubeera nga nabo beera mu bulamu omuntu omulala yenna bandibadde akola ki abeeramu ate bubeere nga bukola ki bubeere nga bweyagaza eno badde program yaffe gye bayita byannaku wano ku Ugandan Lifestyle oyo nayina abadde nga tasubscribinga channel eno bambi waliwo akapeesa ka radio ba akantu ka radio awo bw'oba okkirira wansi osobola okukalaba subscribe bambi osobola okubeera nga ogobera programu zaffe endala nyingi nnyo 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 ze tulina ku ki ku channel yaffe nungi nsigadde nze Mbabazi Jawhara okubeera nga nkutuusako programu eno era nga bannange sirabidde nkozi n'omuvubuka omulungi anyirira gwe bayita Wycliffe era nga yabadde ku kamera nange nze agikutuusizaako nze Mbabazi Jawhara banange musibe bulungi mwerabane temwerabira please subscribe for more.